نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abebitiibwa abooluganda abatulaba era abatuwuliriza atubaaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Rawda Islam Media nga ekigendererwa kyaffe ekyokusomesa eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala nga tuyita mu kubuuza ebibuuzo buli olunaku olw'omukaaga ne sheekh waffe omulungi hafidhahullahu ta'ala Sheikh Abbas Zubair Senkuba tulinayo olwaleero. Sheikh buuza ku bantu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abebitiibwa abatulaba ku mukutu gwaffe ogwa Rawda Islam Media tutandikiddewo ne programu yaffe ey'ebibuuzo biidhini subhanahu wa ta'ala. Ekibuuzo kyaffe ekisookera ddala kiva ewa muganda waffe Ashraf Ali Kyambogo abuuza ekibuuzo kye ekigamba nti eswala eza farada sheikh akkirizibwa okusoma Qur'ani ng'alabako. Akkirizibwa okusoma Qur'ani ng'alabako ng'ate tajja mu mutwe bimaana ng'asoma tilaawa ate eza sunna zakkirizibwa. يارجع السنة كريزيبا كبا ورد الأثر وجه أثر نعم غيرجا كالسنة كصلاة التراويح ماما وفي عائشة رضي الله تعالى عنها نعم يلاقي لك مفبوكا ناسوما نغالبكو ني يالي وزيزكو فرائض إذا فرض لم نقع على الدليل tina obujulizi bonna butumanyi anti abantu soka abalongoofu bakolaki basoma nga bajja mu Qur'ani nga balabako tetukiinaawo nti batuukanga oli ng'atuuse mu subhi n'akwatanga Qur'ani nga bwalabako la tetuyinaawo obujulizi ku abatusookawo naye bw'aba akikoze essola nfula essola ntuufu bw'oba okikoze essola yo ki ntuufu wallahu ta'ala alam abeera ku safe side kwata n'osoma naye bw'oba okikoze essola yo ki ntuufu wal ilmu inda Allah. Amakulu tetukikola olw'okuba tetukinaako obujulizi era teriyo mu balongoofu yalabibwako ng'akikola naye tetusobola kukiziyiriza ddala bahtan omuntu wabanga tasobola kubeerako ne kyakwata tusobola okumuta ntuga nti asome ng'alabako wabula bwe tulaba nga omuntu alina bye yakwata teri kimukwasa Qur'an kuba enkola y'abaatusookawo okuva ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam paka n'abalongoofu b'olwaleero Qur'ani oli asoma ng'ajja muki ajja mu mutwe talabako ola bw'asoma ng'alabako tetumugamba nti si kibi era tekitta ssolayi wallahu ta'ala alam. Sheikh barakallahu fiik. Ekibuuzo kyaffe ekyokubiri omusiraamu abuuza nti bwe nsangibwa nga mbadde nsaala esswala eya sunna ne wabaawo omu najja nga tamanyi nti mbadde nsaala swala ya sunna mathalan budde bwa dhuhur ndi mu kusaala sunna yange omusiraamu tamanyi nti nsaala sunna najja naneegattako tukula tutya? Omuntu singa osanga omuntu ali ku sunna n'omwegattako amanyi tamanya byonna bituufu teri kimugaana sawau ebere sunna ng'emanyikiddwa zisaalirwa mu jama oba ezitasaalirwa mu jama abawalimu zonna bagamba nti jaiz kikkirizibwa omwegattako nga mwawukanya enniya ono ayina ya farada ono ayina yaki ya sunna era bw'amalayo ezize gwe sigala ng'ogenda muki ogenda mu maaso wal ilmu inda Allahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sekanzi Hawa bint Bashir نعم ndi Jidda Saudi Arabia. Hawa barakallahu fiki. Sheikh agamba nti bwe mba maliriza swala oba bwe mba ndi mu swala then bwe mmala nenzira mu adhikari zange mpuliranga omubiri gunneesika
oba ekyo kye bayita enviiri okubeera nti zikuva ku mutwe simanyi kibeera kiki ekyo sheekh? Abangi wali bayigiriza ku nsonga ezikwatagana ne shayatini bagamba nti mbumu ku bubonero bwa shayatini wallahu ta'ala alam omuntu okubeera nga yeekangakanga yeesiwala awuliranga enviiri ezimuvudde ku mutwe naye nga bagamba mujarraba bakigezezzaako nga balaba abantu ababeera n'ebyo babeera basumbuyi wa shayatini. Wallahu ta'ala alam ayitirize nnyo okubeera ng'asoma dhikari Allah ajja kubeera ng'amuteekako protection, amakulu anyweze tewabaawo kimujja ku kadhikari zaabeerako asigale ng'ayogera ku bwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh onaga nti eswala ngisaala naye simanyi bwevunula, simanyi kuvunula swala, simanyi makulu gaayo. Eswala yange ntuufu oba nfu? Omuntu bw'abanga asaala eswala naye nga tamanyi kuvunula bigirimu teriyo kitta swala mu ebyo. Eswala ye ntuufu kuba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli musaale nga bwe mundaba nkola ki nsaala. Akati oli singa agoberera ensaala ya nabbi ng'akozesa bigambo biri kyokka eswala ebeera ntuufu, naye yalzimuhu kimukakatako okubeera nga anoonya amakulu g'ebyo byasaala, asaale byategeera, aleme kubeera nga Bayudaaya oba aleme kubeera nga ndogoyi. Allah tabaraka wa ta'ala omuntu afaanana bw'atyo yamufaananya ng'endogoyi. Ega nti mathalu alladhina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Omuntu gwe baatikka ekitabo yali ategeezaamu tawraati Abayudaaya ثم لم يحملوها أي ثم لم يعرفوا ما يحملوا من التوراة وتتجير بيوتيسي كمثل الحمار وبيرانغاتي obeerange ndogoyi yahmilu asfara yetikka emigugu naye nga temanyi oba yetisse ebiso binagisala. So omuntu yeetaaga ategeere ebiri mu kontenti y'essola min adhikariha wa suwariha kyekisinga okubeera ekirungi, naddala eyiye gy'asaala kyetaagisa okutegeera ebigambo ebyo bitegeeza ki. Wallahu ta'ala alam. Sheikh, omuntu nga bw'afuna n'amanya essola byetegeeza n'amanya amakulu g'essola afunamu biki emigaso egiva mu ekyo? Afuna bingi mu byo. Ayongera yaqiini eri Allah tabaraka wa ta'ala, obwesigwa n'okubeera ng'asinza Allah ng'amutegeera kimwongera obukkiriza n'afuna takwa ey'amaanyi. Ekyokubiri nti omuntu oyo bw'amala okufuna takwa ojja mulaba ng'ayongera obwagazi eri ani? Eri Allah subhanahu wa ta'ala, eri Allah tabaraka wa ta'ala. Atandika okusinza Allah ng'alinga akola ki? Amulaba. So bingi byafuna ate enkomerero yabyo okubeera ng'asinza Allah tabaraka wa ta'ala. Sheikh, olowooza abantu abasaala essola naye nga si batebenkevu mu swala zaabwe nga balina okulowooza n'okuwankawanga okusaala bye batamanyi, kivamu ekyo mu kusaala nga tebamanyi makulu ga swala? Yes. Bwe kityo bwe kiri, kubanga omuntu lw'osaala by'otamanyi era omaliriza shaytaani ekuwambye mangu. Naye abakkiriza abalongoofu bw'aba asaala ng'ebintu abimanyi asoma asika amaki amakulu gaabyo, asoma asika amakulu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amatenda amalungi gani? Ga Allah mulezi w'ebitundu rahim, omusaasizi w'ekisa ekingi, maliki yawmiddin, omufuzi w'olunaku lw'okusasula amabanja. Egamba asika amakulu gali bw'atyo mpola mpola. Wallahu ta'ala alam. Sheikh, awo wennyini waliwo ekibuuzo. Omuntu alabankanyizibwa shaytaani ng'abadde ali mu ssala, kikkirizibwa bw'akizuula nti ali mu kulabankanyizibwa shaytaani, kikkirizibwa okuwandako obulusu ebbali nti n'awanda obulusu ebbali emirundi batera kugamba 3 nga wagamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim? Ekyo nabbi yakitukkiriza? Yakitukkiriza alayhi salatu wassalam. Oli bw'alabanga ebirowoozo bitwaliddwa nnyo agirawo na bw'ati katono n'amagamaga bw'ati okusaidi ye n'abeera nga awandayo obuluzu. Si bulusu nti malusu gaddala, kibanga mu kufuuwa tulusulusu emirundi emeka? Emirundi 3. Kyekyo ekyalabwako nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayigiriza. Barakallahu fi. Sheikh, awo wennyini natujjawo ekibuuzo. Abasiraamu, waliwo abasiraamu bawulikako nga bawakanya ekintu ekyokutereeza layini mu ssala
nti bagamba nti okutereeza layini mu swala okugatta ebigere nti wano shaitaani we ziyita ate mu mpataanya wano we tuleka wano wakati w'amagulu shayatin teziyitawo. Wallahi nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq. Naam. Yayogera amazima. Bw'aba yatugamba nti waliwo sitaani alinga omwana gw'embuzi ayitira wakati w'ebigere bibiri singa biba tebigattiddwa bulungi kiba kitegeeza awo waayita era waayitira okulabankanya abantu. Amakulu ne waayita wano tasobola kukulabankanya naye wano waakola ki? Wano waayita okusobola okulabankanya. Waayita okusobola okubalabankanya n'ateekawo embeera ey'enjawulo. Tugamba tutya? Tugamba nti omuntu bw'aba asimba esswala mu swala layini atereeze ki? Atereeze ebigere. Kubanga sitaani ejja kuyita wakati we n'ekigere kya munno ye weeyagala ayagala space eyo. Eno space tegikolera olwedde ogiyimiriddemu naye eno space eri wakati wo ne munno yo sitaani gyeyagala ekozese chance eyo okulabankanya abantu. Marhaba. Shekhe, omusiraamu abuuza aga nti singa oli aba yampayiriza obwenzi aga nti ndi mwenzi naye nga siri nagattako byebigamba nti n'abaana bennina si babba wange wabula baana ba butambuze ate oluvannyuma nansaba okumusonyiwa nkola ntya kubanga olwedde ebigambo yabisaasaanya mu bantu ab'enjawulo ate ngamba musonyiwe? Asonyiye yasinga. Allah aga nti wa in ta'fu wa in ta'fu wa tasfahu wa in tasfahu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Agamba nti omuntu bw'asonyiwa n'addiramu munne ekyo ekisinga obulungi ekyo era huwa aqrabu littaqwa kyekisemberedde okutyani Allah tabaraka wa taala. Okusonyiwa naawe weekubamu bingi byokoze ng'obikola eri Allah n'asonyiwa. Kati ate bw'abanga wekitiibwa Allah tabaraka wa taala akusonyiwa lwaki tosonyiwa? Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam innama yarhamu Allah min ibadihi arruhama. Allah asonyiwa mu baddu be abaki? Abasaasizi. Allah asaasira mu baddu be abaki? Abasaasizi. Kati naawe oba oyagala okusonyiwa sonyiwa. Oba oyagala okusonyiwa kola ki? Sonyiwa. Oba owuliranga nawe toyagala kusonyiwa kusonyiyibwa tosonyiwa. Sheikh ekitegeeza nti omuntu gy'akoma okusonyiwa aba musobya ne Allah gy'akoma okumusonyiwa. Wallah. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okusonyiwa mu mitima gyaffe. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh tugambibwa nti okufuna wuzu emirundi esatu buli kiyungo oba tugambibwa amakulu nti buli kiyungo omuntu alina okufuna emirundi esatu. Abaffe n'ebigere tufuna esatu. Ebigere tunaaba paka woolaba nga bikoze bitukudde. Lwaki? Nabbi yalangirira nti wailu ng'agenda akigamba basahaba baseerabidde lwali lutalo lw'e Khaybara nga bagamba nti wailu lil aqabi minan nar. Akabi tutegeeza mu akhirati alqadam bino ebitundu ebisembayo nga wano awali obukongogole ku kigere ky'omuntu. Kati omuntu singa afuna wuzu ebitundu ebyo ne bitafuna bulungi mazzi Allah nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti Allah agenda mwokya omuliro olw'ekyo. Kati ekigere weetegereze nnyo okutukula kwakyo Allah ajja kuwa omukisa naye bw'oteetekereze kutukula kwa kigere ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ajja kukola ki? Ajja kwokya. Weetegereze nnyo era weegendereze so tunaaba kigere paka kukola ki? Kutukula. Amma ebitundu ebisigadde tunaaba kiringanga ne private parts tunaaba paka kukola ki? Kutukula. Toganze baŋŋamba kunaaza esatu laalaala. Olina kusala magezi kuwulira nti alhamdulillah ndi munaqqa nkoze eki? Ntukudde wal ilmu inda Allah. Sekaawo wennyini mu kwetukuza omuntu bw'aba ali emmanju ddi lwategeera nti kati ntukudde? Ekyo kiri otomatiki. Omuntu ye awulira muli era atatukudde awulira nti sikoze eki? Situkudde. Wabula ekiraga okubeera nti omuntu atukudde kwe kugenda ne instruments ezikola ki? Ezimala. Bw'obanga ogenda ku kyetaago ekinene twala obuvunaanyizibwa okulaba nti ogenda ne bipapula. Mulembe gwa bipapula edda baagendanga n'amafunfugu. Genda n'ebipapula wama yanuubu ana bisobola okubeera nga binaaba bidda mu kifo ky'ebipapula ng'ebikoola. Omala okweyonja bulungi nabyo then okozesa amazzi. Kibeera awula omuntu okubeera ng'akola ki? Ng'atukula mangu. Ama omuntu okubeera ng'atutteko bipapula byokka omuntu si kyangu kuwulira muli nti atukudde. Nabwe kityo
omuntu okugenda n'amazzi oluusi kiyinza okutwala amazzi amayitirivu ennyo. Wallahu ta'ala a'lam. Sheikh, nga tuze wali ku kyawuzu oyogedde ku mirundi esatu nti omuntu alina okufuna emirundi esatu buli kiwungo. Singa oli afuna omulundi gumu oba ebiri kyo tekiri mu sunna? nabbi tawadda wahida wa tawadda ithnatani wa ithnatayn. Nabbi yafunako omulundi ogumu ebiri esatu kulluha min as-sunna. Byonna byemeka okujjako enviiri n'ebigere ng'ebyo n'ebifo ebyekyama tosobola kugamba nti esatu, naye bw'onaaba esatu n'obeewulira ng'otukudde fahuwa ahsan okubeera ng'olekeraawo. So nabbi yafunako ebiri n'afunako ogumu n'afunako emeka? N'afunako esatu. Era omuntu bw'afuna ogumu wudu ntuufu, bw'afuna ebiri wudu ntuufu, bw'afuna esatu wudu ki ntuufu. Abawali bagamba nti n'omuntu okutobeka nakyo wuzu ebeera ki ntuufu. Wallahu ta'ala a'lam. Okutobeka kitegeeza n'ofunayo omulundi ogenda okugira nga weerabidde emirundi gy'onaabyo wali, wano onaabye gumu, wali onaabye esatu, wali onaabye ebiri. Kitegeeza nti wuzu yo nfula ebeera wuzu nga ki ntuufu nnyo. Wallahu ta'ala a'lam. Sheikh, awo wennyini ku wuzu watera okuvaawo ekibuuzo kya almasu oba okusiiga ku stokisi. Abantu nga babuuza nti stokisi esiigibwa yeefaanana etya, erina bitendo ki, nina kubanga nnakoze biki okutuuka okusiiga ku stokisi? Okusooka kwa byonna erina okubeera nga kufu thaqil, erina okubeera nga ngumu, nga la yudhihiru albishra, nga teraga luliba, nga terulaga oluliba lw'omubiri gw'omuntu. Lulina okuba nga oluliba luli munda ekyo kye tugenda okusiiga. Sokisi gye tugenda okusiiga ekyokubiri ng'ogyeko erina okubeera nga tahir, nga ki nga ntukuvu, nga naawe wajambalidde ku tahara, ku buki ku butukuvu. Ekyokusatu alina okuba nga agenda okugisiigako bw'abeera mutuuze nga tannagimalamu lunaku na kiro kyalu. Bw'abeera mutuuze alina kuba nga tannagimalamu lunaku na kiro kyalu. Amakulu lunaku lumu terunaba kuggwako n'ekiro kyalo awo asiiga olwo lunaku lwonna. Amakulu leero bamanade nasiize jjo ate nenjiddamu enkya ng'esokisi yange nze ndaba ekyatukuvu. Asikugiddamu kitegeeza nti tojambuddeemu. Kuba oyinza okuba wagenze n'onaaba n'oddamu n'ogikola ki n'ojambala. Ekyo kyanjawulo. Naye tojambuddeemu kufuna wuzu ndala oba kunaaba okukakkana n'okeera ku makya era n'ogaa ngenda kusiigala. Obeera mutuuze tokikola ekyo. Tekumutambuze okubeera nga tagimazeemu nnaku mmeka? Nnaku 3. Oba abantu ng'amala esatu tanaabise. Ali mu lugendo. Ali mu lugendo, ali mu sokisi ezo. Tumugamba nti teri oyo afaanana bw'atyo, bwe giwera ennaku 3 agiggyemu afune wuzu empya, alyokaddemu akole ki? Alyokaddemu asiige. Wallahu ta'ala a'lam. Aywa. Nabuuzaga seeka singa mba nasiibye. Kino nakyo katukyongereko. Sooko bwe zibeeramu ekituli tugisiiga. Tugisiiga singa ekituli si tekisusse ekkomo. Kalina kubanga katuli katonotono nga tekamala, kubanga bwe kisukka nga akatuli kibanga atayambadde olw'omuntu ng'ekipaapi kinene bwekiti naye ng'asigala asiiga. Paapi kyagala kwenkana na simu wansi ye asigala asiiga. Efaanana bwetyo amateeka gatugamba nti ezo tetuzisiiga olwo oba tewayambadde, naye okubeerako akatono la baasa bihi tusobola okusiiga. Sheikh Ibn Uthaymin Allah musiime yayogera ebigambo byansanyusa nnyo. Yagaa tekisoboka mu basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubeeramu bagagga beerere nga bo tebaalimu alina hufu ya kituli oba alina sokisi ya kituli. Olaba olwaleero ku mulembe oguliko abanaggagga babifeekera n'engoye weeziri, waliwo abambala ez'ebituli. Fama baalu zamana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nga sikasite yaliwo yaki ey'engoye. Kati nasiwali nnyo ngoye nga ku mulembe gwaffe, tewaliwo ngoye nga ku mulembe gwaffe. Kyova olaba omwalimu yagamba nti bwe kibanga kyaliwo era nga mu mazima kyekituufu waliwo abambala ez'ebituli. Ate nabbi n'ataleetayo yadde obujulizi obuga nti asiize ey'ekituli wuzu y'enfu. Kiba kitegeeza nti
ow'ekituli asiiga kati gwe atugaana okusiiga gwe otuwulira obujulizi nti nabbi yagaana alayhi salatu wassalam. Okujja n'obujulizi nga bukakafu. Yes, olina okujja n'obujulizi. Wallahu ta'ala alam. Sheikh, tulina sokisi zaffe zino ennyimpi abantu ze bambala ennaku zino nazo bazisiiga? Olina okuba nga sokisi zino okuba sokisi nga zisusse obukongovule zambuse waggulu w'obukongovule. Kasibeera wansi w'obukongovule tetugisiiga badde tukyerabidde. Bwebanga eri wansi w'akakongovule tetusiiga. Olina okubeera nga eri waggulu waki w'obukongovule. Wal ilmu inda Allah. Barakallahu fik. Abuuza Seka singa mba nsiibye ne ŋŋenda mu kinaabiro okunaaba, wabula wakati mu process awo nga naaba ne ŋŋenda nfuna contact oba ne nkwata ku bwerere bwange. Wakati mu kukwata ku bwerere bwange Mungu nangerera ne nzija nfuna embeera ez'obwagazi nga onaaba. Okusiiba kwo kuba kufu. Okusooka kwa byonna bwe kuba nga wasiibye ebisiibulwa temuliimu kukwata ku bwerere na kufuna bwagazi. La tekirimu, wabula ekirimu nuzulul mani, okuvaamu amazzi ago ag'ekikulu bisababi ng'eyo ensonga eviiriddeko ekyo. Amakulu okikozeewo ogenderedde. Yes, singa omuntu avaamu amazzi ago kitegeeza nti olwo aba akoze eki, abeera asiibulukuse. Naye bw'aba tagavuddeemu okusiiba kwe kutuufu, wabula kikendeeza empeera zaki z'okusiiba mujarrada allamsu okubeera ng'ozanyiikiriza obwerewo. Wallahu ta'ala alam. Ekibuuzo ekirala, singa broker w'ettaka mugamba nti ettaka lyange nditunda tugeze obukadde 5, wabula ye n'afuna omuguzi ng'agenda kumuwa obukadde 15 oba 12 oba muwendo ogusukkako ogwo gwembeera mugambye, bw'abeera akikoze bw'atyo ezo ssente zayawuddeko ziba haramu oba nedda zibeera haramu? Ekyalibadde ekituufu kino kye tugamba babbulooka b'amataka bonna, mujja kulya emmaali ya haramu ebbanga limu n'amala nga temwebuulirira. Genda ewa nannyini ttaka omugambe nti nze ngenda kukuleetera omuguzi naye ka percentage kange kammeka. Okalagana ne nannyini ttaka? Ne nannyini ttaka. Agenda kukusasula mulimu gw'omukuledde kuleeta muguzi wa ttaka. Naye bano ate abajja okugula gwe ate n'okwatandika kubalyebulako nga tolina mulimu gw'obakoledde bo bazze kugula ttaka limanyikiddwa liri awo. Tukubuuza ssente zaki z'ofuna ezo? Naleese omuguzi gwe bugamba ono ye ate amaze okulamula ezizi zayagala kiba kitegeeza kati ono tokkirizibwa kumuggyako. Omukoledde mulimu kyono toyina gw'omuleese. Kale oyinza okuba nga gw'omuleese naye watondayo omuntu gwe mu nsi ono azze kugula ttaka lye. Ettaka liri awo teririiko mirimu gyonna liba litudde awo. Yo bizinesi kyeyo. Oba otunuulidde bizinesi kyeyo ttaka ndisanzeewo. Nannyini lyo gwe tulina okukaanya nalyo ekyalibadde ekituufu kukwata muntu mutwala ku nannyini lyo. Naye ekituufu bw'obanga okoledde ono omulimu okumuleetera omuguzi nga gw'omuleese, ky'olina okukola ekyalibadde ekituufu kwe kumuga nti njagala kundaga ka percentage kange kendyako buli 10 ndyako meka ninkuwaddeko 10%. Ekya alhamdulillah olukuba kukkaanya kutuufu olw'omulimu gw'omuleetedde ogw'omukoledde ogw'okumuleetera omuguzi. Oba ojja kufunako naye ssebo bakalaatira n'abantu ogenda okugirawo ati ssebo tozimbe mutima nga ndeese omuntu tozimbe mutima nga ndiddeko nnyo lwaki ompaliriza ku ttaka lyange lwaki sizimbe mutima seeka bwe nkuleetera owa 25 tozimbe mutima ssebo nze kasita ondeetera kasita nze ompe 2 gange n'obuuza nti 5 zaki tayina property gy'atunze wabula okutiisatiisa omusajja ono ssebo tozimbe mutima tozimbe mutima. Kakati tugamba nti musabe ka percentage kanaakuwaako akakuwe bitiibi nafsi ng'akakuwadde mutima mutima mulungi. So embeera bwetyo bweri. Wallahu ta'ala alam. Seka babbulooka balina ekintu ekyaki bakola. Naam. Bwakuleetanga nti nkuleese ogenda kugula ettaka nimulagana nti liri 10 ku 10 sente bwe ziti nga ne nannyini ttaka yamubulidde ebbeeyi gy'ayagala okutunda ettaka lye. Ne program Allah nakkiriza neeyitamu era ettaka ne baligula. Wabula awo wennyini ng'ettaka limaze okubeera nti ligulibwa njalaga nti ndyawuwo
nagenda newe nga ndyawo nakuba ddabu ekyo kiri kitya ndoza olaba kati ono wakoleddwa mukoledde mulimu ki gyokoledde omulimu gyolina okugamba nti njagala ka percentage bwe kati ne babeera nga bakola ki nga bakuwaayo kyekyali badde ekituufu naye okugamba nti ndyawo n'otandika okulya enkola yali badde y'abayudaaya n'abakatuliki yaakuluuna amwaala nnaasi bilbatil balya ensimbi z'abantu nga tewali nsonga gye baziriisa awo bukkiriza tetukkiriza kubeera nga tukola bwe tutyo ky'olina okulya balina okuba nga bakikuwadde oba ng'olina ky'okikoleredde mu bulungi so si kunyigiriza bantu omusajja oyo omutwalako ssente ze naye aba tayagala kyova olaba oluusi zivaamu omukisa ssente baazigeresa dda ez'okugula wano gwe ate n'ozongeramu lwaki ozongeramu ozipaalusa gwe atali nannyini bizinensi eyo kale barakallahu fiikum jazakumullahu khayr seke omusiraamu abuuza nga nti basaala batya esswala ey'okwebuuza ku Allah n'ekintu kyange kyenjagala okukola neneebuuza ku Allah njagala kwebuuza ku Allah nkikole si kikola esswala eyo bagisaala batya esswala eyo bagiyita salatul istikhara mpanvuwanvuko naye omuntu asaala rakaa 2 afuna wuzu n'asaala rakaa 2 wamala n'awanika emikono n'asaba Allah n'amuga nti ai Allah nkwebuuzaako edduwa eyo tujja kugireeta omulundi ogujja olw'obuwanvu bwayo nkwebuuzaako kubanga gw'omanyi simanyi era wekitiibwa Allah tabaraka wa taala ensonga eno gye ŋŋenda okukola bwebeeramu obulungi Allah gingerere ebeere nga etuukirira bw'obanga ogiraba Allah teriimu bulungi nkusaba wekitiibwa Allah tabaraka wa taala oleme kugingerera era oginesambye onfunire nkyusirizeemu esinga obulungi kweriwa kweyo ebigambo ebyo insha Allahu taala tujja kubireeta ku mulundi ogujja insha Allah muganda waffe abuuza ekibuuzo kino Sheikh atusuubiza omulundi ogujja ajja kutujjira n'edduwa eyo mu bujjuvu bwayo insha Allahu taala tukusaba tovaako beerako Sheikh ajja kujja nayo Sheikh ekibuuzo kyaffe ekiddako aga nti bwe tuba tusaalira omufu imaamu ayimirirawa ku mufu omusajja n'omufu omukyala bw'abeera mukyala imaamu ayimirira wakati w'omufu oyo ate bw'abeera omufu nga musajja imaamu ayimirira ku kifuba wano ew'omusajja bwekityo bwe kyalabwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam akola ng'asaalira abafu be wallahu taala alam Sheikh bwe mba njogera ku muntu wange yafa omuntu oyo nga yafa nzikirizibwa okugamba Allah amusaasire buli lwe mwogerako omuntu yenna aba afudde tulina okubeera nga tumusabira edduwa bw'abeera nga abadde mukkiriza yagamba wekitiibwa Allah tabaraka wa taala walladhina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman abajja oluvannyuma lwabwe abakkiriza bagamba nti Allah tusonyiwe ne baganda baffe abaatusookawo mbuki mbukkiriza wala tajal fi qulubina ghilla lilladhina amanu Allah tuteeka obukukuuzi mitima gyaffe tulera abantu baffe tuleme kubeera nga tutuuka mu mbeera ebasunguwalira n'okuba mmedduwa okubasabira abasonyiwe barakallahu fiik jazakumullahu khayr Sheikh agamba nti bwe ndwawo nga nina omuntu wange mukwano gwange nfanfe wange tumaze ebbanga tetulabagana wabula oluvannyuma lw'ebbanga ne tusisinkana olw'essanyu eringi ne tulaga essanyu ne tuseka ne muhaginga kiki ekyo ekikkirizibwa bw'abeera ng'alimu abo abakkirizibwa okuhaginga tubeera musajja ng'omukwano gw'abadde mukyala ajnabi ate n'otandika mugwa mu kifuba la amateeka g'eddiini tegakkiriza era tubeera mukyala ng'okimanyi nti mukwano gwo musajja alimba ajnabi tutegeezaamu webbali tali mwannyoko atali taatawo atali sengawo atali taatawo atali taata omuto gw'otalinaako kakwate n'ogamba nti ate gwe ngenda okuhaginga kyabulabe nnyo tokikolanga amma bw'abeera nga mukyala munno nabaasa bihi oluva mu nnyonyo balina gy'avudde mwe ku kahaaga eyo ye sunna era kye kituufu wallahu taala alam amakulu omuntu ali mu bantu abali haramu abanziyizibwa okubeera nti tuhaginga twasosietinga mukwata mu ngalo oyo olaga bulazi essanyu lya feesi tosukkawo Sheikh onaga nti nzikirizibwa okukeereya esswala lwakuba nninda jjama kasebeera nga esswala tesukke haddi kuyingira ate mu swala ndala
waliwo abatera okukikola ate ne bayisaawo essola ne butuuka kumpi kugenda mu ssola ndala nga bakifudde ku gakiri rutiniya kya buli lunaku. Ekituufu kiri nti wabeerawo ejjama, linda ejjama. Lwaki tulinda ejjama? Olw'obukulu bw'ejjama n'obubi bw'okwawukana ku jjama. Lwaki tetusaala ffekka? Nti okusaala ffekka kuliko empeera ntono. Abamu batera tugamba ku mikolo ne batuga nti bannange mulinde ejjama, waliwo enteekateeka ey'okusaala. Nosanga omuntu nga tafaayo, ye abegako yiye olw'okuba mbu apapala. Si bwetyo bwe tukola ebintu, lindirira ejjama kubanga omukono gwa Allah guli ku jjama. Naye bw'olaba nga kiyiseewo abantu bakereeseza nnyo, olwo ate tugamba nti kola ki? Saala. Wallahu ta'ala a'lam. Aywa. Agamba amannya Bampita Abdallah okuva e Bulenga. Ekibuuzo kyange, bigambo ki by'osoma nga bakoze iqama oba singa bakime swala? Bigambo ki oba dduwa ki gy'osomera waawo nga bwe ekiraba nti waliwo edduwa nga tumaze okwaziina? Bwe tumala okukima essala tewaliwo dduwa gye tusoma waawo wonna, kujjako imaamu yekka yalina ebigambo by'ayogerera waawo nga tugenda okuyingira mu ssala. Agamba istawu a'tadilu oba sawwu sufuufakum istawu haadu bayna almanakibi wal aqdam. Ebyo bigambo nabbi waffe Muhammad yabikozesanga nga imaamu nga byakuteekateeka. Bano bakola ki? Bagenda okusaaza. Amma gwe toyinaawo bigambo, gwe maamumu byokolerawo naawe asaalawo ekkola okuba toyinaawo era gw'obigamba, toyinaawo byoyogera. Gw'oluyingira mu ssala olutandika khalaas, gwe leeta takbiira, leeta du'a ul istiftahiya, oyingire mu ssala. Barakallahu fihi. Sekawo nnyini abantu abasigala nga boogera ebigambo ebyenjawulo eswala bamaze okugikima basigala bali mu mboozi, bo balamulwa batya? Ayo mukhalafatu as-sunna, kwawukana ku sunna. So twewale tuleete obwongo bwaffe tubusembeze nti tusembedde walyani? Allah tabaraka wa taala. Barakallahu fiik. Abuuza nti seeka bintu ki Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bye yayogerako nti bijja kubeerawo wadde nga teyabirabako? Ebintu ebyo biyitirivu nnyo. Sallallahu alayhi wasallam ya prophesizing a number of things. Yayogera bingi mu byo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba Dajjali agenda kujja. Masihi Dajjal. Naye teyamulabako. Yagamba nti inni la unzirukumuhu, mbatiisa Dajjali wa innahu a'war. Bwali bazze ko mulabira nti agenda nti Masihi Dajjal innahu a'war, ayina eriiso lya ttulu. Eriiso erimu lya ttulu teriraba. Nagati walaysa bi rabbikum bi a'war, naye Allah wammwe si watu. Mu byo yatusuubiza waliwo omusajja bamuyita Muhammadu Mahdi. Muhammadul Mahdi al-Muntazar, tumulindiridde. Yagamba nti agenda kujja nga yuwafiqu ismahu, erinnya lye likwatagana n'eryange nze Muhammad, wa yuwafiqu isma abihi isma abi, n'erinnya isma abihi isma abi, n'erinnya lya kitaawe likwatagana n'erya kitange. Yamla'u al-arda adlan, agenda kuteeka mu nsi obwenkanya, ba'da kaunihi jawra, oluvannyuma lw'okubeera ng'ensi abantu bagenda bagitaddemu obulyazaamaanya nga balyazaamaanya abantu. Mu birala Masih Isa ibn Maryam, al-Masihu Isa ibn Maryam, Yesu Kristo okukomawo kwe, Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba agenda kukomawo era ali mu bubonero bwa kiyama obunene. Obubonero bwa kiyama obunene, Yesu okukomawo yatugamba agenda kukomawo fi manaratil bayda fi Damashqi, agenda kukomerawo ku munaala omweru mu kibuga bakita Damascus. So ebyo yabitugamba. Mu birala Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba sinfani min ahli an-nari lam arahuma, waliwo ebibinja bibiri mu bantu nga ba mu muliro sibalabyeko nze Muhammad, ne bajja kujja. Kyava agamba nti rijalu lahum aswatu ka adhinibati al-baqar, basajja balina emiggo nga giringa ng'emikira gyenti, yadribuna biha nnas, bagikubisa abantu. Abo sibalabyeko naye mujja kubalaba gye bulijja. N'agamba ekirala wanisaun, n'abakyala wanisaau qasiyati, n'abakyala nga baki bambadde ariyati, naye nga mwakikyo sensi bali buweereeri, bali
ru'usuhunna emitwe gyabwe ka asnimati albukh emitwe gyabwe giringanga amabango g'eŋŋamiya basiba enviiri ne zigulumira bwe ziti. Agamba sallallahu alaihi wasallam lan yadkhulna aljanna tebagenda kuyingira jjana walan yajidana rihaha yadde okuwulira akawo kaki fa inna rihaha fi masirati kadha wa kadha kubanga akawo k'ejjana kali mu distance mpanvuko n'abo abantu abafaanana bwe batyo. Saba Allah taasiba wala abaffe. Amin. Barakallahu fi. Seka nabbi kyali ayogerako sallallahu alaihi wasallam ekyokuba nti guni ziringa amabango kwe kusiba enviiri okuliwo kati okugulumiza enviiri nene yatulaga bubonero bwabwe. Yatulaga bubonero bwabwe kyalo okugulumiza enviiri n'aziteeka waggulu nga ziringa ebbango lyaki eŋŋamiya. Naam. Seka ono abuuza nti asobola okusaalira ejjuma ng'ali ku ssimu tugeze waliwo oba babadde basaalira ejjuma oba nga ku haramu we batyo naye nga biri live kati nga naye ejjuma yagisaala agoberera bali ekyo tekikkirizibwa. La budda an yakuna fi makani tabi'a almasjid ayina okubeera mu kifo nga kigoberera omuzikiti gamba ng'olujja lw'omuzikiti oba ekifo nga kiri awo kimanyikiddwa kifo kya muzikiti kiri kumpi n'omuzikiti bwe biti ekyo tukkirizibwa okubeera ng'omuntu oyo agoberera imaamu oli ali wali kituuti ate alina okuba nga amuwulira amma ogamba nti ngoberera rediyo n'essimu rediyo bw'ekola ensobi oba kusaaza ejjuma y'omwaka ogwaggwa tunuulira. So ebintu ebifaanana bwe biti abantu beetaaga okwegendereza babikoleyo mu kyalo n'ateekako kutuba ya Seeka Buyondo. Saba Allah amusiime muganda waffe we Sheikh kutuba ya Seeka Muzaata n'abatuuza mu lujja n'abatuuzaawo tamanyi nti kutuba gyasaala ya mufu okitegedde kutuba ya mufu gy'owuliriza kati ate omufu asaaza omuntu kati mu mbeera efaanana bwe tetugamba nti abantu beddeko ku swala ezo ze bawulira ku media wekitiibwa Allah tabaraka wataala ajja kukola ki ajja kubasiima. Sheikhe kati bw'aba takkirizibwa asobola okusaala ejjuma asobola okusaala esswala ya dhuhuri tasobodde kugenda ku masigidi oba masigidi eri wala oba wali tewalabawo masigidi asobola okusaala dhuhuri wabula mu kaseera nga kajjuma ejjuma bali mu kusaala jjuma naye nga akaseera kasalire mu dhuhuri kakyali kaseera kajjuma la baasa bihi. Ejjuma ekakata ku muntu isookera ddala nga mutuuze musajja ekirala nga omuntu oyo baweze ennamba y'abantu abasaala ejjama. Bwabeera omu ejjuma eba temukakatako oli mu kyalo kiwanene kiba kitegeeza gwe obudde bwa jjuma bwennyini bw'osaaliramu dhuhuri yadde ejjuma tennaggwa. Wallahu taala alam. Shekhe ono abuuza nti asobola okusaala esswala ezisukka mu bbiri wabula nga azisaazisa wuzu gye yasembyeyo okufuna afunye wuzu kati kaseera ka fajiri yagifunye ku subuhi mathalan yagifunye ku subuhi n'agisaza subuhi ne dhuhuri ne asiri la baasa bihi yakikola katusinga obulungi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tashri'an abawali mbwe bati bagamba yakikola ng'ayagala kulegislatinga nti mu busiraamu kikola gyekiri oli asobola okubeera ne wuzu ye ya subuhi bw'abanga yagikuumye bulungi amanyi wuzu zaffe ez'olwaleero zitagala nnyo nnyo naye bw'abanga yagikuumye bulungi nga tewali nsonga gyajjukira nti yamazeeko wuzu yasobola ogisaazisa naye afunye wuzu buli swala kyekisinga obuki kyekisinga obulungi. Barakallahu fiik. Sheikhe omusajja akkirizibwa okugatta abakyala basatu mu nju emu abamu ku bawali mbalabamu kye bayita darar okukosa ng'ate hadithi erikkiriyaga nti la dararu wala diral fil islami musiraamu tokosanga muntu tokola ebintu ebiyinza okukosa omuntu kubanga ono mujja we kimunyiga bw'alaba nga munna ali wali kimunyiga naye edda bajjajjaffe abaabikolanga nga tebafa naye abakyala abalala naye olwaleero mulimu ennawu min addarar mulimu okukosa abalala wallahu taala alam.
amakulu kukosa kuli tukyerekereze tukireke naye tetujja kifuula haramu kuba kyakolebwako abatusokawo wabula olw'okukosa omuntu akireke kiri mu mbeera yakutamwa. Marhaba. Ashekhe, haddi ki gye tuwa omuntu anywedde omwenge? Akuba kibookaana 40. Nabbi Muhammad bwe yakola yakuba kibooka ameka? 40. Ye Umaru abantu bayitirira n'adabolinga n'akuba 80. Bonywa enguuli nga bakaliga 80. Era omusajja yajja eri Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bamukuba kibooko ne bakuba kibooko omulundi ogwasooka ogwokubiri ogwokusatu Umaru n'agamba musajja ono obadde ng'oyitiridde okuleeta mu maaso g'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'avaamu mu mbeera eyo Nabbi naye n'amukakasaako obukkiriza ne kibeera nti omuntu asobola okuba nga munywa mwenge naye ng'akyalimu obuki obukkiriza. Ensonga ey'okubiri waliwo hadithi eneewuunyisa eri mu Tirmidhi bwe baseerabidde oba mu Sunani Nisa yagamba Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti omuntu yenna man shariba al-khamra fajiliduhu anywa enguuli mukwate mukube emiggo fa in zaada fajilduhu bwaddamu n'anywa nga mumwongera emiggaana fa in zaada fajilduhu bwaddamu n'anywa mukube emiggaana laga nti fa in zaada bwaddamu ogwokuna faqatuluhu mukwate mutte. Hadithi yemu kuzitakolebwako nnyo kitegeeza obubi bw'okunywa ki? Okunywa omwenge, okunywa enguuli. Tusaba Allah tabaraka wa taala ataasa obubi bwakyo. Amin. Shekhe, omuntu bw'ayitiriza nnyo okunywa omwenge oba tutuuka nga tugenda kumutta? Kituuka nga yeetaaga kuttibwa okusinziira ku bujulizi obwo naye si kyangu kusanga mu ilmu z'abawalimu nga bakyogerako naye nga twetaaga n'okwongera okunoonya siha ya hadithi wallahu taala alam. Naam Sheikh. Omusiraamu agamba nti omukyala abuuza ekibuuzo nga nti waliwo amazzi agalinga eminyira nga gamuvaamu wabula buli kaseera gabeera gamuvaamu, akola atya okwerongoosa okuba nga agenda eri esswala? Okusooka kwa byonna ebifo ebyo bibeeramu n'amazzi gaabyo agabeera ag'obutonde Allah tabaraka wa taala yagateekamu yamanye obulungi bwago Allah. Naye amazzi we gaba nga gafulumye kuva eri munda ne gafuluma mu bwereere bwonna abawalimu baga nti al-khariju min as-sabilaini yanqudu al-wudu gamalako eki ewuzu era gabeera nagisi amazzi ago. So kitegeeza nti bwe gaba nga tegabadde nnomu kiba kitegeeza alina okukola ki? Ne bwe gaba nga gali nnomu ga bulijjo omukyalo oyo akkirizibwa okubeera nga amazzi ago tafuna wuzu buli swala ne bw'abeera nga gazuuseewo buzuusi kiba kitegeeza nti ekyo kizuusi kirala kifulumye mina sabilaini ayoze olugoye olwo lwalimu naddala olumusookako ku mubiri ekyokubiri anaaze ne private parts ze wallahu taala alam. Seeka ekyo kitutwala ku kibuuzo ate nga kinkiraba kiri mu bibuuzo byaffe wano. Ndowooza tukomera ku ekyo. Tukome ku ekyo? Naam. Agamba nti omuntu anaaba atya ayagala kufuna ku irimu yakunaaba janaba? Aljanaba tutegeezaamu omuntu okunaaba omubiri gwonna, kunaaba gusulu. Omuntu bw'afuna janaba kitegeeza ebizuusi ekikuguddeko. Omuntu ayinza okuba avuddemu amazzi ag'ekikulu oba agenze mu nsonga z'obufumbo oba mukyala agenze mu nsonga ze z'abakyala n'abeera ng'akola ki ng'avaamu agenze mu MPs oba omukyala yazadde n'akutukawo n'omuzaayi guli ogw'ekizadde yeeyonja n'abeera ng'anaaba kye bayita al-ghuslu. N'anaaba ki? Al-ghuslu. Ghuslu kitegeeza ta'mimu al-jasadi bilma biniyati ta'abbudi ila Allah oba taqarrubi ila Allah biniyati ta'abbudi. Omuntu okubeera ng'abunya amazzi ng'agabunya abunya omubiri gwe gwonna amazzi n'enniya ey'okubeera ng'asinzaani Allah tabaraka wa taala. Seeka kyogamba bwe nnaba ghuslu mba nsinza Allah? Taban fe buli kye tukola nga ibaada tusinza nakyo Allah, wuzu tusinza nayo Allah, ghuslu tusinza nakyo Allah.
kusiiba tusinza nakyo Allah bwatu byatugamba okumusinza bwetyo bwe tumusinza Allah era omukkiriza obulamu bwe bwonna ogenda okusanga nga buli mu kusinza Allah wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin sinza Allah okutuusa bw'onaafa ng'oyingidde kabbuli al-yaqinu bimaana al-maut okutuusa okufa kunakutuukako kati omuntu asinza Allah n'ekyo tunabatya gusulu tutandikira kunaaza private parts emirundi emeka emirundi 3 oba okusukkawo paka wezitukula waga nti ezo paka wezikola ki paka wezitukula omaliriza okunaba private parts okwata omukono guno gw'onaazisizza gukuute ku ttaka oba naaza ne sabbuuni oba omuyina bw'omalirizaawo naaba engalo ze emirundi emeka 3 bw'omala okuzinaaba emirundi 3 funa wuzu ng'eyaki ya bulijjo yasala y'okusaala bw'omala awo osobola okulekayo ebigere ebibiri oba nabyo okubinaabirako bw'omala naaba fuata amazzi ofuke mu mutwe emirundi 3 nga bw'oyisa nviiri bwe ziba nnyingi genda nga tukhalliluhu ziyisaamu hatta yasila almaa ila usuli sha'ri tuusa amazzi gatuuka ku mirandira gyaki gy'enviiri oluvannyuma kwata amazzi obeere ng'obunya omubiri gwonna amazzi oba osobola okwekuutako tewali buzibu muntu kukozesa kyangu kwekuuta mubiri gwonna n'alyoka akola ebyo bye tugambye ebyokunaaza omubiri gwonna seeka nga tuyimiriddekawo kattini enam waliwo abantu naddala abakyala abalina enviiri waliwo enviiri zino eza dreads waliwo enviiri ezo ze basiba obusibi abo bo bakikola batya asobola okukozesa ekikuuta n'ayisaako asobola okunyikiza amazzi kuki kungulu kikkirizibwa bw'amala anaaba omubiri gwonna aguyiira amazzi era okuva ku mutwe ng'atandikira ku sayidi eya ddyo then sayidi eya kkono bw'amala yatanaha nabbi sallallahu alaihi wasallam yamala nga yakubangayo siteepu y'ekigere okuva wanaabidde n'addako ebbali n'anaaza ebigere ebibiri eyo kibayita gusulu wanaaza ebigere ebibiri oyo ataamazeeyo wuzu ne bw'aba yagimazeeyo eyo sunna nami bw'oba wagimazeeyo akati waliwo ate abakola ensobi amala ate okunaaba olunaaba ate n'addamu wuzula nga bw'olaba woweddeko ewuzu omuntu avuddemu mathalan omukka n'afuna ewuzu amaze okufuna ewuzu ate tekyetaagisa kufunayo wuzu ndala kati noono eyafunye janaaba wuzu ye kwe kunaaba kuno tekimwetagisa kuddamu kufuna wuzu ndala taban tekyetaagisa agenda bugenzi ku musaalo ng'akola kingasala okujjako ng'akozeeyo ebimumalako ki ebimalako ewuzu wal ilmu inda Allah seeka ate omuntu bw'anaaba bunaabi nga niye teyabadde ya janaba ya ghusulu n'anaaba bunaabi ye takirizibwa kugenda kusaala oyo aba tatukudde alina okuba n'enniya yaki kitegeeza yenaabidde bibye teeka alina kubeera na nniya yakwejjako kiki kizuusi wanataabadu allaha tabaraka wataala ekitiibwa Allah tumusinza n'okunaaba okwo abooluganda abatuwuliriza era abatulaba ku mukutu gwaffe ogwa Rawda Islam Media nga tumaliriza twolekera okumaliriza ebibuuzo byaffe eby'olunaku luno olwaleero nga tubadde ne Sheikh Abbas Zubairi Senkuba tubadde wano ku mukono Islamic Institute Kigombya. Abooluganda abatuwuliriza tulinawo project etambula ya Rawda Islam Media nga bwe kiri nti ekigendererwa kyaffe kya kutalaaga eggwanga lyonna na wonna wali okusomesa eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala tusobole okusaasaanya eddiini mu bifo ebyenjawulo n'emitala w'amayanja. Project eno etambula yakubeera ntugula kamera tusobole okubeera ntukwatirako emisomo then ne laptop twagala obukadde 8 okusobola kubeera ntugula ebintu ebyo wabula bwe twogerera tulinawo akagadde kalamba mu emitwalo 2 mu nusu 7 nga tubulayo millions 6 mu emitwalo 9 mu 1210 nabwe kitampuliza muganda wange gwandaba ali eyo tukusaba obeere nti obaako nekyo contributinga ku mbeera y'okusaasaanya irimu ya Allah. Sheikh, omuntu bw'aba contributinze ayinza kufuna birungi ki mu mbeera eno? Yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma nakasa maalu min sadaqatin emaali tesobola kendirira lwakukola ki lwakusaddaaka. Yagamba nti wa innama yazdad yeyongera bweyongeza hadithi weeri hasanahu Sheikh Al-Albani Allah musiime ng'atulaga
nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam saddaka ndigo oyagala emali yo kweyongera gwe saddaka ngewaayo mu bintu ebya ilmu kano katambike bagenda okusomesa baseeka bameka basomesa ku rawda irimu enaakomawa kati okugaziwa kwa irimu ne Allah okwongera empeera ate nobeera nga n'ensimbi zikola ki n'ensimbi zeyongera barakallahu fiikum jazakumullahu khair amakulu muganda waffe ali eyo atulaba amawulire ag'essanyu ge tulina gy'oli ng'oyagala emmaali yo ebere nti yeyongera Allah subhanahu wa ta'ala ajongere beera nti osaddaaka okusaddaaka beera nti owaayoko mu mbeera y'okugula kamera yaffe tusobole okubeera nti tukwata emisomo gy'obusiraamu ayagala okubeera nti owaayo mu kkubo lya Allah eryo ogenda kuyita ku namba zaffe zino eza rawda esooka eya M10 eri 0762 06 05 15 hanjiddemu eya M10 eri 0762 06 05 16 0 mukaaga 2 noti mukaaga noti 5 M5 wamu neya Airtel eri 0742 949996 noti 7 nya 2 chenda munya chenda mwenda chenda mukaaga eri manya aga gali wango Taha tujja kusanyuka nnyo nga osobodde okukwataganira wamu naffe mu mbeera y'okusaasanya daawa nga tuyita mu ggula kamera ne laptop. Sheikh mbadde nsaba kirize olwaleero programu yaffe ekomaawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.